Kutereve vya Pastor Bugingo si birungi wadde yadde nakatono amaje mbugamu kimye ku chachi negamu kwata si bigambo byaffe akatambi ngenda kuberanga nkakuzanyira buterevu nenga wasuzo otya ogamba otya kansubire nti oli bulungi oyo nno ye Pastor Bugingo ngavudde ku kityuti mu mbeera etategerekese kigambibwa nga akatambi ngenda okuberanga nkakuzanyira omusajja yabadde ku kityuti nagamba kankomewo yabagambye kankomewo ko mu mpemwe dakiika era bwatyo olwavudde katyuti n'amaje agabadde gamulindiridde ne gakwate kubo ne gaberanga gamugoberera ekigambibwa nti Pastor yandibanga yabadde atwalibwa abuzibwe ku by'omukyala eyafiira ku overnight emu eyali ku chachi ye kankuzanyira akatambi kano okalabe bulungi Mukama alina kyapanga nsaba munzikirize mumpemu obudakiika kirungi ekyo kawedde mudda kawedde mudda akatambi nako nga bokalabye kigambibwa nti abantu bakanyiza kulinda Pastor komawo naye nga tebamulaba bwakomawo balinze Pastor gye yagenze naye nga takola ki nga takomawo Pastor nga womulabye olwakutte kubo n'agenda n'amaje agabadde gatudde wali mbonga gamulindiridde ne gamugoberera ekireetedde ba social media in-laws okutandika okubeera nga basala ekigambo obanga balowooza nti Pastor Bugingo yandibanga yakwatiddwa agenda abeerenga abuuzibwa akana n'akataano ku mukyala eyafiira ku overnight eyali ku chachi ye wiki ewedde ku Lwokutaano kwegamba nno ensonga za Pastor Bugingo zo zikyakutte wansi ne waggulu abantu bagezezzaako okubeera nga bazikumamu omuliro newankubadde tezinaba kukakasibwa oba ddala ebyogerwako bituufu oba bikyamu ate nga ne Pastor Bugingo yennyini oba ne church tebanaba kuvaayo kulabika nga babyogerako kubanga bagamba ono olwamala okufa bakwata omulambo gwe ne bagusuula oba mu ddwaliro yes ne bagutwala ne bagusuula busuuzi mu ddwaliro nga tebakubidde ku baŋŋanda tebakubidde ku maama oba taata oba ani oba baana naye ne bakwata bukwasi mulambo ne bagenda bagusuula mu ddwaliro bannayuganda nno ebibuzo bakyebuuza bingi nnyo kankwongera akatambi katono nnyo Bugingo olaba Katonda ntalyaka kati olaba ssaawa zino bakunonye ku katuuti ng'oyimiridde jjukira bakimanyi olina ssente ozibalira mu kamera ojja kunda wano era mulonde mu 7 biki naye nga muli bali mu kunyuunyunta ng'ogwawo mpola nga olaba Pastor Yiga bwe yaggwawo empola n'agenda okusiiba gye yafiira naawe bagenda kunyuunyunta nalabye gulo poliisi ekunona ku katuuti ng'owooza mbu Katonda alina kyategeka era n'osaka zindalo mana kunaku n'otambula n'ogenda n'abasirikale kati batutteko ze batutte naye omukyala bwabanga yafa ng'abantu bwe bafa bulijjo lwaki tewayita poliisi kubanga gwe namba za poliisi ozirina okutandikira ddala kubakuuma mu 7 mpaka abakuuma ebyalo ntegeeza aba LDU lwaki ate disitulikiti tewayita wa LDU n'omugamba nti omuntu afiiridde wano ate gwe n'ositula omulambo n'ogutwala mu ddwaliro omanyi gavumenti yajja mwami eyebeera nnungi mpaka lwekukola ekinaakumalawo ekubeeredde ennungi yakuwa n'abakuumi naye egenda kukunywa mu mpola nawe kennyini weekyawo obadde n'essente zo ng'ofuna ekimu kyekyekumi n'okirya mu mirembe kati saawa zino oli ku puresha oba kino kye bayita okuwasa omukazi w'ebisiraani kyokka naye n'omulaba mbu temulonda munyuwanjaga nga pulezidenti nga ye yeerabidde nti yava ku kikubo okugenda okusumba endiga abantu abo bajja okusaba n'ebizibu byabwe balina endwadde zaabwe naye gwe n'obaza ku Bobi Wine buli lunaku basomye Bobi Wine kirabika ne muggulu bali babuuza nti Bobi Wine alina emyaka emeka abasabire wa Bugingo bava dda ku by'okusaba Bobi Wine alina abaana bwe bati Bobi Wine musiyazi Bobi Wine yaleseewo omukazi we Bobi Wine talifuga Uganda abantu bazze okusaba n'ennaku yaabwe obaza mu Bobi Wine talifuga Uganda oba agifuze oba tagifuze kasitana bagifuze nabo bajja kutuuka ekiseera bafeeyi banaye mwekyaya abantu walayo abantu bagenda okusaba n'ebizibu ebyenjawulo oluusi banka zibawuuba alowooza bw'anaasaba ku Katonda bambi ajja musaasira afune abaguzi ba bizinensi ye
asobola okufuna sente za looni gwe n'omuza mu Bobi Wine talifuga Uganda gy'oli gw'obulira ye talina maaso talina matu owoza Bobi Wine tafuga Uganda ku lw'ensonga Museveni akuwadde obukuumi tala yava ewaka nga mulamu n'agenda okusaba ewa bugingo overnight mbu nga yakasabirayo emyaka 10 mbu lwakubona mukasa yabadde agezaako okulutuwa bamuganye ne bamugamba owoba okyayagala obulamu va mu nsonga zino mbu munange mbuzaali ssaawa 9 ogw'ekiro mbu omukazi n'asandika okusamba bugi mbwe yajja okubika agamba omukazi yafiira mu katebe abaali mu kyaki bagamba tebalina kye bamanyi kye bagamba abantu bonna bonna babaali mu kyaki baasirika munaabwe n'afa nga tewali yadde n'akavuvugano she was sick no yali ava Buterevu ensonga nno tukyali mu za Pastor Aloysius Bugingo kansubire akatambi ako mukerabiddeko abantu bo batandise okubeera nga bamusalira omusango ku mukyalo ono agambibwa okubeera nga ddala yafiiridde ku kyaki ku Kanani Land mu overnight emu gye yali agenzeemu wiiki ewedde ku Lwokutaano ng'eyo nnombo bwe yamala okufa bamukwata ne bamuddusa mpaka mu ddwaliro era omulambo gwe eyo gye baaguteeka embusimanya bamusanga n'okwambala tayambadde mbu yali bwereere kwegamba bibuzaabuzaamuko naye nga tujja beera nga information yonna tugikutuusako buterevu bwe tunaaba nga tugifunye wabula bino ebyokubeera nga balumiriza omusumba nze omuntu sibikiririzaamu 10 ku kinnaakyo kubanga munnange bw'ojja beerawo nga kisitole tukisibye ku musajja Bugingo naye ng'ali innocent tujja beerawo nga kisitole tukisibye ku pasita tugamba mbu ayinza okuba yavaako obuzibu abantu boogedde ebigambo bingi nnyo bwe simanya aleeka yasaddaaka omukyala kwegamba bigambo bingi nnyo ebyogeddwa naye nga mu butuufu bw'olabira ddala nga bwandibanga waliwo ekitali kituufu mu ngeri emu oba endala omanyi abantu ennaku zino tebakkiriza nti entuuko gyeri tebakkiriza nti omuntu asobola okufa nga ddala yebadde etayimu ye ey'okufa wabula era ekyali mazima tebakkiririza abasinga mu ntuuko nti ebiseera ebisinga omuntu singa afa batandika kugereesa malogo oyo waliwo eyamuloze oyo waliwo eyakoze eki oyo waliwo eyamusse kwegamba n'ebyendwadde baabivaako abantu tebakyakkiriza nti omuntu asobola okulwala n'afa abantu tebakyakkiriza nti omuntu asobola okulwala kansa n'amutta wabula omuntu bw'alwala kansa nga batandika oyo baamuloze baamusindikidde ebintu baamusindikira eddogo lye lyamuviiriddeko okubeera nga afa kwegamba tebakyakkiriza nti balinga abatakkiriza nakukkiriza nti omuntu asobola okufa nakyo death oba n'akeera ku makya n'akola ki n'afa bo balowooleza buli kaseera nti mu ddogo ti omuntu waba afudde walina okubaawo omuntu akoze eki amuleetedde okubeera nga afa kituufu ebyo ebintu gyebiri ddala abantu bo baloga ne bafa naye ate era waliwo n'okufa ng'omuntu ddala abadde akoze eki abadde atuuse okufa kakati musumba tuyinza okubeera nga tumusalira omusango naye nga mu butuufu talina musango mpozi nze obuzibu bwenkirabamu kyekyokubeera nga kyakiyo nga yo tenaba kuvaayo kwogera ku nsonga zino at least yandabiseeko ne wali mu kukola ki mu kukungubaga yandirabiseeko ne wali mu kukungubaga ne bamanya nti owaayi omuntu gy'abadde asabira ddala abantu bakola ki bafaayo sinakufaayo naye kagiri gye kali nti waliwo yakoze ekiwe yafiiridde kale ne basindikayoko ababaka oba abatume ne babeera nga bagendayo ne bakungubagirako ku famire ey'omugenzi eyafudde naye nga kyo kyategerekese tikyo tekinaba kubeera nga kikolebwa tebannaba laba muntu yenna ava ku Kanani Land genda kubeera nga abakungubagirako kwegamba ebintu byo si byangu naye tetwagala tusalire ate pasita musango kuba mu ngeri emu oba endala ayinza oba ali innocent ate ne tuddaawo ne tubeera nga tumusalira omusango ng'omuntu yeefiira bibye ate n'ekirala abantu bangi nnyo nabagamba bagenda ku makyaki okusobola okuwonerawo osanga omuntu nga
amalwaliro obulwadde bwagana okubeera nga bwalina bugawonya ng'atambudde amalwaliro gonna naye ng'obulwadde bwagana okukola ki bwagana okuwona kati ng'essuubi lye lyonna alisigazza mu Katonda bw'atyo n'asalawo agende atandika okubeera ku church era abantu be mulaba abasinga abeebaka ku mbalaza za church tekitegeeza nti tebalina we basula abamu bali awo nga banoonya byamagero banoonya Katonda abayambe endwadde ezibaluma zibeere nga zikola ki zibeere nga ziwona era mu incident y'abantu bangi nnyo bafiirayo bantu bafiira machachi lwakuba mu mawulire tebituuka eno tetubimanya naye ng'abantu bangi nnyo bafiira mu machachi gye baba bagenze okuwonera ng'obulwadde yabutambulira malwaliro ag'enjawulo yonna ne bigaana obanga ne ssente z'amalwaliro nnyingi n'agamba kangende ewa Katonda kangende mu church nsabe nsiibe Katonda ajja kunkolera ekyamagero era bangi bafiira ku mbalaza z'amakanisa lwakuba tebituuka eno muffe tebituuka mu bantu tebitambula so kino siggwe mulundi ogusoose okubeera nga nze ng'omuntu nga nkiwulirako lwakubanga bituukawo ku machachi ag'enjawulo naye tebifuluma bisigala mu ki bisigala mu church so waliwo ne possibility okubanga omukyala ye ensonga eyabadde mutute ku Kanani naye byavuddeyo byebyo so tuleme kubeera nga tusala musango tusabe busabi Katonda amazima gabeere nga gavaayo fwano kujjika media omukyala omugenze saawe ne yafudde yamanyikiddwe amanya ga Irene tugamba bugambi nti omwoyo gw'omugenzi Katonda abeere nga agulamuza kisa butereevu nyongera okujjukiza tubadde kujjika media era nga gwe wena atanaba kulabika nga wo subscribinga gena maaso subscribinge o likinge o commentinge ate era o sharinge tuera kutandika on notification bell yo buterevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkuteereddeyo video empya nakugamba wosanga kalango onnawonna toka skippinga kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino kwatawo mu kigalo bw'otere video eno ojja kubeera nga ogimperedde like mu batobera ebweru w'eggwanga kw'ossa mmwe abatobera waka mu ggwanga Uganda nyongera okwebaza timwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala weekumire bwekumizi ku mukutu guno ogwajjika media likinga commentinga subscribinga bw'oba olina endowooza yonna osobola obeera nga ogirutera buterevu mu comment section bw'oba nga olina nekyoyagala okubeera nga otuwabulamu ng'omukutu osobola okukiwandiika wansi awo mu comment section tujja beera nga tukisoma ate era tukiteeke ne mu nkola kale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera mweraba